kati abantu baffe bali batya? Abantu balungi. Abantu babuuza aji yabulira wa? Gobula, wendi. Balina ensonga zaabwe. Ensonga zaabwe. Kakati aji, waliwo akantu ke ndalabye ne ngaana nja kakubuuzaako. Bintu ki omusajja by'atalina kulaga mukazi? Kuba tuli ku nsonga za bufumbo. Era bwe nakalabye, ne ngaana nja kukubuuzaako. Olina ensonga z'ogaano kati bino ebintu. Okuwangala mu bufumbo oba okuba n'omukazi byonna bimulaga? Ebintu ebyo bya mirundi ng'esatu. Waliwo by'otalina kulaga gw'oyo genda kuwasa oba gw'oyogereza. Waliwo by'otalina kulaga gw'oli naye. Waliwo by'otateekeddwa kubanga abimanya ku ggwe. Oyo gw'oli naye simanyi aliwo kizakite gwe weetaaga. Nina omuwala gwe njagala. Nemba simuwaziza nemba muwaziza kiwanino kati na girlfriend. Buli kimu nteeko kimugamba ekinkwatako? Alhamdulillah. Ensonga eyo nkulu nnyo ogerako ddala. Era abantu bangi nnyo tukoleramu ensobi nnyingi nnyo naddala nga tugenda okuwasa oba okufumbirwa. Kiri ku saidi zombi. Omwami agenda okuwasa omwami oba omukyala. Kali ffenna ensobi eyo tugikolaki? Tugikola. Waliwo n'omukyala by'atalina kugamba naye by'otalina kukolaki? Nga alina obyerekereza? Alina obyerekereza. Ng'omukazi? Ng'omukyala. Okay. Nawe omulenzi olina obyerekereza. Ng'eddiini ekikkiriza? Tewali kyetakkiriza ya buntu. Kati gy'osobola okumenya ensonga ezo wammanga? Ensonga ezo wammanga. Kati ŋŋenda kwogerako naddala ku sayidi ey'abaami. Kuba twagaddala baami. Twagala baami. Kati bonna ajja bakonako katono. Bonna babyetaaga ensonga ng'ezo bazeetaaga. Kati ku sayidi y'omwami naddala omwami kuba ebiseera ebisinga naggambako oba kagundi ako kalina kyakajjukira simanyi. Ebiseera ebisinga abaami ffe tuvaako okufa kw'obufumbo. Ffe tuvaako okufa kwaki? Kw'obufumbo. Obufumbo. Olw'ensonga entandikwa yaabwo obwo entandikwa y'omukyala ng'oyaga omwogereza. Ebigambo by'oyogera naye. Ensonga ki ekuleetedde okuwasa? Era lwaki owasa? Era obufumbo lwaki obwagala obeere mu bufumbo? Omukyala ono gw'oyagala okuwasa omwegombyeko ki? Era omujeewa? Kati ebintu ebyo byonna byonna nebibeera nti byetoolera bugungi. Kati otuuka ku nsonga eno. Enkuba ennyo nga kati ky'ogambye nti biki waliwo bye tasobola gamba ki ebintu ebimu bye twewala bitukisike tuwera nti omusajja wandisaanye bigamba mukyala genda kwogereza oba kwogera kuwasa oba gw'osuubira okukola ki okuwasa oba bulabe oba ebiku bino ebyabavubuka okwagala okuyisaawo embeera kati yo osobola okukola ki omugamba byonna omugamba byonna njagalawo ng'omuwala ndi naye ndi naye mu nyumba tusuubira okwewasa oba kale twewasa gwe kitwalire mu kiti bwe kityo kati gambe waliwo kagambe oyo omukyala gw'oyagala okubeera naye kale kisookerwako ddala kangumenyereyo ebintu nga bisatu oba bina enaaba nsobodde ku sayidi ey'omwami ekisookerwako ddala tolina mulaga nfunayo bweyimiridde munfuna ki? Ya sente? Ya sente. Ensula ya sente eno omukyala buli lwakumanya sente z'ofuna kiyinza omuleetera okwagala nga teyandi kwagadde. Ate okukakana oyinza okuba nga sente ezo ddala toziyina oba ng'oziyina. Omukyala ono bwe omulaga ebyenfuna byo ebiyimiridde asobola okukozesa buli kakodyo konna alabe nti sente zino bw'aba muyaaya azikuggyako. Bw'abanga si mwesimbu akola ebitaali bituufu. Era wali owuliddeyo abakyala abayinza okugulirira abaami baabwe ne babako sente oba ne babawamba. Kubanga bamubuulidde kuba tolina maya muntu ono y'ani? Y'ani? Saate bwe muba mmaze okufumbiriganwa waliwo ebbanga oyinza okugamba nti olinako ate pasentegi by'omugamba. Naye ono gw'otannaba kutwala mu bufumbo si kirungi mubuulira nti sente bwe ziri ziyinza okutwala. Ate obanga muli bampeta buli kimu kyaggwa wamuwuuba omulinamu n'abaana kuba njala tukizigira era bangi n'abakyala n'abaami omukyala mulinamu abaana nga bana tuludde ffenna okumala emyaka 10 babba baabwe kati kirungi waliwo n'omwami ono kasiwukira zaakiraki ebyo bi happening kasoobalese omukyala asooka okubaana n'abaana be
asoa dino kwe kubana na abana kati oina mu aina limiti wa ino koma kubuli bintu byo ne bisingo bunji obutonde bwa fenga abantu amuchala waliwo ebigambo ebibate ebimugambwa na dange kye kya sente sibyo na sibyo oina ko okoma kye kya sente kichirungi gamba muchala muchala chonna omubulira ko china okoma ndabashira nyo abantu bebuze ebiramo Chevula David amo bingi abantu babi bategeere ebintu nga oli afudde. Kwa singa bali tewa byonna butebigenza mchala obyo nabyo ndo twali wadde nabiramu. Abantu bali wadde bichimba chimanyi. Naye waina biwerekera. Ngo omuntu. Ere banga lyo nalo sigalanga otoyina chewerekedde. Ko bato chaina mugaso. Obo wedde yo. Kakati eyo nsonga eyo kusatu. Okubeera nti ebintu ebimu byo achieving them bulamu tobigamba mchala. Olwa security. Olwa security. Ekitegeera mukama. Ekitegeera. Ensonga eyokuna gye nnyinza okwongerako eyinza kuba nti buli ebintu mu famire. Famire yo. Famire ebizibu byomuyina mu famire yammwe. Eba ndwadde oba waliwo ebintu ebyabeerawo mu famire. Omwami oba mu famire oba taata yakola kino oba maama oba bali kati babikuwulira nnyo mukyala. Omuli obuulira omukyala sekureti za famire yammwe atandika obbajjamu okubakubamu ebituli n'okukuwa n'obulisipekiti n'okuti olumu olumu n'okuti okuzaalamu abaana tiye famire eyo ha bali bwe bati balina kati waliwo ebintu emu bwebanga amaze okutuuka mu bufumbo byotabulira muki mukyala webale nnyo obalira eddala era nnyinza okwongera kakalako sinzira ku budde nnyinza okukomaawo kakati ne sente zino kati ng'oyina by'oyamba ennyo famire yo ebimu tobiraga mukyala era ekyo kigwa wali bwennyininnyini tino mukuyamba famire yo oyina bw'oyikoma tobiraga mukyala odire naddala kati ebyo bikwatagana nnyo ku bantu fe ababeeraku byeyo naddala nensonga kanjongere mu kumanyi katono ebeyukirya obajja kujongerako n'oluvannyuma ennyo ababeerako byeyo tokwatanga sente lunaku na lumu n'oziweereza omukyala aziweerezeeko maama we maama wo ti maama ange muwaako sente bweziti gundi gikojja muweeko bweziti tokikolanga era ate toddiranga sente n'oziwa maama wo ataziwa mukyala wo kiba kibi kati waliwo by'otamulaga tetiga nti omwagala olw'okwagala okuba obulungi n'omukyala wo olw'okuba oyagala mirembe n'omukyala wo kyo ebintu ebyo tobigaana oba tobimulaga lwa bubi wabula kubeera nga muli bulungi nga buli omu mwewa kitiibwa mweyagala so buli lwonoomalayo buli kamu n'okateekawo awo ebintu bingi bijjako so mukyo otegeeza nti nno ensonga nnya z'otuwadde nnya bataano kati zonna gondolakati olulala tujja kuzongerako si kirungi kuziraga mukazi kuba omulamu nga yegubadde waliwo ebintu byetalina kulaga mukazi enfunayo secret za famire yo ebiribirirwa byo kitwandiise byokoze n'obunafu bwo mulimu obunafu bwo omwami wikinesi zo wikinesi kubanga oyinza okuba oyagala nnyo wadde omukyala owulira nga omwagala nnyo tokimulaga ye kinsigalize muli wangula n'okijjayo n'okimulaga dayirekiti nga kyonna bw'okiwulira ajja kufuukira ekizibu nate bata tugamba mukazi n'omulaga mba omwagala omulagako naye nga si kumulaga yonna mpaka bw'owulira munda ajja kitwalanga ajja kikozesaako